mukama mutya webale kukuza myaka mwebale kusimba mwebale kunsabira mwebale kumbeererawo bannange mwenna ate mwaba mawulire mukikoze ate mukikuge nnyo kwegamba mutuwagidde nnyo mwe mutufudde kye tuli celebrating myaka n'omuntu agenda kwebuuza wayingira katemba kulina awo eryo kalchotinga kubanga birthday yange badde ngenza ku 6th floor kitegeeza natandika okubikola nga ndi mu myaka 2 yes because kati nayingidde 60 ate mpezeza myaka 4 Dr. Bosambo olina emikwano kyebaliza Katonda ekyo kyo kisa kya Mukama abanene bonna obasitudde ab'eggwanga ne pulezidenti n'asindika omuntu gino emikono gifuna otya nedda era ndowooza ze 5Ps ezo waliwo P abantu abamu gye beerabira nti enkulu nnyo mu bulamu bwaffe nammwe mwena mwena n'abantu bonna bonna that P eyo ya passion kasitoolabanga kasitookola ekintu kyo with passion ng'okyagala tekyetagisa kweraga nti bannange mundaba nkola kiki no ekintu kikwagala ne kikwambala abantu ne batandika okulaba usually ntera okugamba bano abawala bange nebagamba nti badancers mwena muyinza okuba nga mukola stocks bulungi nnyo ntyo naye abantu bo ne basiima naye lwakuba ndinamu element eyo eya passion kyekisinga ng'ojaguza emyaka nakyo kisinza okunyumya ku lunaku lwolwo nze kino kugamba kibaddemu ekisa kya Mukama kyekisinza okunsanyusa kibaddemu ekisa kya Mukama kubanga mbadde nkisabira era Mukama akiraze nti kitambudde bulungi ekyo then nendyoka nebaza nti abantu bonna abalina enkikizo mu byonna okuviira ddala ku mukulembeze w'eggwanga abadde involved mu kintu kino so nkyebaliza nnyo Katonda kwegamba ansa y'omukyalo oli agamba nti oji omanyi ki kyoli mu ggwanga muno mbadde sikimanyi naye olwaleero nkitegedde kikyendi otulaze n'abaana ku stage nekyamuka nadduli yagamba atya so n'olwekyo era yalina Katonda naye yaga nti mugende muzaale mwale kati omulanga gwa nadduli okutuukiriza era ndowooza ensi teyinza kunyugira ate kinyumire ne bagamba nti betulabyeko fezi endala zikyali waliwo fezi eri ebweru waliwo fezi eri kuno waliwo nejja nga yeekaze I mean Katonda wabanga akuwadde talanta yo yokuzaala kikozese Dr. Bosa emyaka ginaana tubalaga Evans oba oyina ewala gye wayitira nedda nti nasooka nabagamba nti nasooka mu kyaki nenyuma mu kyaki baana benzaala awo we wali obuzibu kyobola nti ndoza ndina kuba naabamu kiraze nnyo interest banyumirwa bandaba ku stage naye sinabakulaba mwana agenda kukiteeka okozi buno obuto bwe buyinza okukitekinga naye sinabafunamu mwana owange omuntu mbakiyingiramu naye nga basobola okutuula eno ne bakriticizinga dadi leero ozanye bwoti leero okoze bwoti omukulaba industry nga bweri okyenyumirizamu mwana gwange ayinagamba waba atutte munekyalinze bulungi kubanga kakati abaana abazzeewo bajenizizimu abali muno kati ate mulina sitayiro ndala temulinga ffe bugumiikiriza ekyoba olaba nti akatabo ako naali agadde abaana bonna bakasome kwegamba elementi eyo abaana tetukyalina abajenizizi temukyalina bugumiikiriza mulina sitayiro yammwe endala gyemwagala munoonya ssente. It is not passion but money. Ajja kukwata ekigambo akwata ekigambo nga kibbo alyoka ayimbeko ekyalo kinonyezeko ssente kakati kiri bwe kiti tosobola mu art especially talent
talent tosobola kukola ki tosobola kuyitalinga kya talent because you were born with it, you have to die with it. Era kyova olaba nti nebweru baswaziniga nabo bajja era mubalaba era bakyapiyaringayoko bakiri bapiyaringako mu siini esembayo oba mu kundi esembayo mpola mpola bwe batyo. So n'olwekyo sisobola kulitayaringa naye kyenyinza okukola kwe kukendeezaako bye mbadde nkola kuba appearances zange naye nemba nga ntraininga n'abaana abalala naye nga nina okukibeeramu paka last. Dr. Bosa, mu lugendo lwonna mubamu kusomozebwa ki kw'ofunye emyaka 4? Biba bingi. Naali agadde okugula engoye mu wino ssente ensaamusaamu naye kinkaluubiriza. One, stampede gyokozinga ng'ogenzeeyo. Two, mwe olunandabayo yagudde ali mu wino kati ne munnemesa. So there is that thing naye ng'ate oyinza okuba nga akasente kubanga obusente buwula abantu nga wandyagadde neŋŋamba nti kasente keminawo kaŋŋende. Nja kuba example lumu amawanga amafuta we gabeera waggulu ennyo ng'abantu emmotoka zaabwe bazipakinza waka naye nze nali sisobola nga sijja kusobola kulinya takisi era nafaabiinanga okugula amafuta ag'esente nnyingi ennyo egyo because the lifestyle gyendimu nga nzibu nnyo. Ekirala kyekya omanyi atatukusalako nnyo social life yaffe domestic kindeetedde ebizibu bingi nnyo along the way naye nebaza Mukama nti I stood strong era ye persistence naye nga kirina obuzibu bwekireeta ne mu families nga oyo talina biseera byaffe baba ku sidelininga mu ngeri eyo. So byabuntuntu ng'ebyo problems ngezo challenges zifuna tukweyanziza webale kunyuma kasuti ke kakubidde ddala nebale kusiima